kubera nga tumuwa ekitiibwa okuyimirira buli omu mu kiti kye bwali essaawa ya Isima enkya yo La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Bakadde baffe mwennawe muli mutuule, tina kinyinza kwogera ku nsonga eyo. Sebo omukulu bebewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bakongozi bannange, abaami n'abakyala, buli muntu mu kitiibwa kye. Olunaku lwaleero lwa maziga olw'okuba tufiiriddwako muganda waffe Ismail. Ngenda kwogerako mangu naye nga nyimiridde mu biti bibiri byokka ebirala sijja byogera. Nyimiridde mu kiti eky'okuba omuntu kye kisooka. Then ekyokubiri ya ku address nanga bensabiddwa olwa music industry. Mu kiti ky'obuntu tewali yaliyagadde muntu munne kufa naddala mu nfa ng'eyo. Oba twawula pate, oba twawula emisaayi nga gw'olinga gwa bbulu, nze nina gwa redi, tewali yalisabidde munne kufa naye ate teri yalisabidde munne kufa bwatyo. Sinoolwekyo nga nsaba nti ffenna tugoberere na saala newankubadde tumanyi nti Ismail wagenze ffenna we tukola ki we tudda engeri eyinza okuba ey'enjawulo naye nga tuddaawo naye ffe ng'abayimbi ku sayidi eno tulina okuba nti tunyoleddwa nnyo lwa nsonga nze omu ku baakonvinsinga Isima oyo okulinnya ennyonyi okudda e Uganda ekintu ekyo kigenda kunsigalako nnyo ng'omuntu kuba nalumwa nnyo okulaba nti yali alina amagezi mangi mu kunnyonnyola waliwo ekigambo kye bayita okunnyonnyola omuntu nannyonnyoka tetulina nnyo bantu bangi basobola kunnyonnyola newankubadde babeera bamanyi ekyokwogera naye baganda bange tufiiriddwa nnyo naye buli awaba ekibi tewabula kirungi Isima abadde asobola okugatta era alese atugasse ffe nga ba bloggers kubanga at least kati musobola okulaba nti organization y'aba bloggers kati mirimu tebikyali bya kiyaaye ffe nga abayimbi tukimanyi nti kati tetukyasobola kukola nga tetulina ba bloggers era baganda bange bato bange mwenna katubasabire emirimu gyammwe mube nga mbeera mugikola bulungi bamaseeka taata ne famire Allah abatukuumire era abagumye era nsaba Allah taata akunkwatireko kubanga Ismail talese mwana okusinziira ku nze alinga atugaliddeyo nti tetulina kuddamu kumunoonya naye yali ntegeka yaani Ya Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.